Oliku mkutu kwa Uganda yogere na jyo sinzi nukuwa tengo utuwe wa njiwa lididala. Nkubize subscribing, sharing, commenting. Asa kono kuinse mkutu kwa Uganda yogere. Yuna jyo sinzi nukuwa tengo utuwe wa mpola mpola. Wetukole desheno zide sawa bi, sawa munanani dachika anamu satu. Wetusizi dokuwa tenga tukutukako Seruganda. Unawo sizi dokuwa tengo tulaba mwasuze mutia musibie mutia. Kansume timulibulunji. Yonajyo sizi dokuwa tenga munseze nja ulumuba nyumu valide dala. Nzeka kalamde ansa isali kukamera. Tulibu nyaka mluwele eno. Evulemezi. Omukulu lera sazeo asavuli kanzu ngabuli jo. Okuwa ndozo. Lero aliyo mpira. Tele mpira. Na wende nga watu gawali mpira. Nenda. Mpira gwancha. Gwancha eh. Budone vole mezi. Ha, mchazi zende gaya muna azisubula. Era njagala tusitule mitu. Mikono jafe tujiteke kumutwe bwe tuti. Na tuku nguba gira owe saza. Kago. Nangi? Nawe. Nkuti? Anti kwa atakuku wati kwa sabuku no chechila ganti tuku nguba gatu uluvanyo tusidikemu. Takati, makula jita singa, yalimu Paulo Kafero, yalimu Sauda Lubalala. Benji jukila ni musomesa kawesa. Katilukwata, na akubiramu muvuka munange, na akubiramu enkomerero yensi, chenda, na akuba walumbe zaya. Katibu akuba walumbe zaya, yamale gobe mchibia. Nyokubayiti. Yakubayiti. Ati nekwata yo nyo. Abantu ne bajagala nyo. Kati amalo kube yo. Najja kuba. Echari echintu kyange. Tepu echari echintu kyange. Yeptepu ya kafere echasinzo okunywa omwenge. Mbogere jangu nkutumeko. Eyo bayite echari echintu kyange. Neyo mbadde nkyamwagala. Eyo tepu ya kuba nnyo. Nakuba tulira bireria nakuba omwana w'omuzungu bakenzi juka kafero ya kuba tepu ndoza abiri mu bibiri yasinga kuba sudde tepu munana kafero ye muyimbi yayimba ngajja ku stage nayimira bwati ngojeko umaru katumba yali akuba bandi owa emitozi Kafero yali owakadonka mwa kyasinza osanyusa ku stage. Yakuba abaana bange b'ekika nzije ne gita nzijidde mu ssanyu. Yayambala Gomez n'ateekako kaweevu n'obugaalubindi. Ekyo ekivulu kafero. Kaweevu buno obuntu enviiri ez'abakazi. Weevu. Kyogedde nakyo bubi? Genda maazi. Akati mwe mwagala Omuganda ayogera Oluzungu ng'Omuzungu. Obadde mtufu. Kakati, kafero na imba. Awo abiteksi wa mkwati, wa utanikilo mpangisa. Hey. Kati amunja kwa abiteksi, emu tieni. Hey. Echa abiteksi aja kunjulina. Kafero agenzo okufa. Hey. Ngako oba nanyini we nebivuri we, emu tieni ya bigula. Hey. Soja ya fuse wa manji bwati. Kafero, hey. Emu tieni ya mugula. Ne emu tieni ya liye yambi wako bero, ne nairo. Oba ye nairo ababe jinja wabona nti be jinja bona bagula kafero na era dipo nazigala yali agabogo omwe gwa bero ogwo munana biri munana biri ena zokulaba kafere wo bulenzi mu kivulu ekya paka kyenziramo byenziramo okulanda bilabanga emuteni ye mulanga era abitex alabika yatima ne kivulu ekyo mu paka nga obulenzi engojeke ekya 18 ogw'okutaano 98 waliwo ekyaliwo nga 2 mu nnyo ogw'omunaana 24 kati n'ensemba yayo mulaba ku kina faamu waliwo abategesi b'ebivulu emabega emabega bamitanga Festo Kasajja jeni Festa ka Uganda pig bayitanga Festa ka Uganda gitaristi singa yatawire mukabya mu yatandikira okuyimba nibanange mwaka mbekejo Chinana mwebili. Ngabide mukabi ya imba. Nga imba. Bwatyo. Yali tayimba bino bya imba. Mahine gu. Yali ayimba bya buntu. Nade mbuza. Emyaka ngogira bwe gityo. Ngabide mukabi ya jukira yalenge ja ku ndongo.
yalengeja wile mukabya yalengeja ku ndongo kulengeja kwe kutya ye muntu ajja nabagamba mbayimbire munga ine ndongo ye wile mukabya yalengeja ko kati najja ko nechimira bayita de tops echali cha Bernard Nsubuga ya Bernard Nsubuga ye muntu yasoko kogira film mu Uganda yonna yafude na mwaka mwezi gwa kutano atali masana Masana magala gwa ugamba atoyo mupya eh hey. Bamitanga magala masana wa projector ne Bernard Nsubuga yashoko okulaga film nakola ne kibina bayitanga de tops najja omunsa muwango nayimba ne wile mukabya kyenjukira wali wo muyembe nga naye yazze na ayimbewo ne kati picking the first taka wile mukabya makubira tape mukuliko olutalo nakubira mu wasuwasu nakubira mu kayanda nakubira mu tukumbane nga yegala bwati eh nibanna yali teyenkana bwati ate emyaka gyetegeyongera ko omusajja aze banga lyali mulabidinda batatachuka arize ngo mulabide banga kigboli muto eh oyo laba ko muntu nogala yono chuko yakala akulata ubaka diwe ko bakole kati ate yachuka duli yali muntu kati ate yemahi yenegu Mwishitegede, nduri ya li wile mukabia. Nduri nga ye itasaba sanyu sa wile mukabia. Kati wakumanya ya chuka, ye wile ya mahi, ye neguma ya hii. Habata chuse. Habata chuse. Mwishaka la hata chuke mika. Tukumuzi saa kwenye mutabani wa mukabia juni ya li mu South Africa. Na juni ya na wile mukabia na fwetu. Na juni ya na wile mukabia na fwetu. Na ya etu, na ya agenda South Africa. Akula yoji. Oh why? I never taba niwe. Nje mina de jiri nyanyo nyano nyafira mukwari. Bwana wa jiri nya. Galera. Fali wule mukabi ansa. Nazara nazara. Ani no wule mukabi ashobora kubazara nzara. Laga ndimbe wabulira ko. Namulaba. Tuli mu tugenda na kwenda mu esatu yajja nadda ko najja nga abiri mu mukaga January 9 mu musamu namulaba yajje nachubo najja ni nambole wagenda emushu nogenda mwolina sente nambole nogenda abya 9 mu musamu nganze mu buka singa kune sente nawe 9 mu musamu ani yali anzingo obugaga ani kumunyaka nga nine gari nine mayumba nina poloti mu 9 mu musamu nalina mugaganya twagenda n'omulema ba muwanga nkutumiddeko muwanga we w'obukumasebo wa kagali kagali kana akabalema bakateeka waguru ku moto katata manya taxi maga ku taxi muntu alinya taxi UCD 0 nkaga musanvu yali ya mami kavuma erasula ye yatuvuka leba leyo msajja uno ojukere namba plate UCD 0 nkaga musanvu bwende kambo ebyange ngamaga ndi taxi ebitute Mwaliye mloka jiba ita taxi mwilimu. Watoku ya kambulu kumanga anzi. Ne boda ne webanga. Ne mugamba imi ya ukulete. Chenamu musambu taxi ngabo ulaba BM wefuruma. UCDA yaliwa. UCD 0 nkaga musambu. Mwami sura kazibwe yali ajivuga. Mwami sura kazibwe nkutumideko. Nakati. Nakati. Sura wali. Mata chavuga. Kati avuga kosta ya tamaro wa maji. Iye ya salao. Teyali ye yali ya mami kavuma. Ali mami kavuma ali awo mulimi wa mwanyi. Na hibu mbudowe yali asuula mwanyi. Hau taksi yali gula milioni mukaga mwemi twala ana. Ne sahala. Hau sahala. Sahala ino ababiti sijaje na yu. Aha. Ne hizo. Na ya bei. Yali ya gula ndo zira mu tano chenda. Yali ya gula tano chenda. Kupa taksi yali ya singa sahala. Ngira bula bakati. Drone ya bei. Ya gula sahara biti. Nukubangu ya zigula. Kati ngolo che, evi nyimba zo zitegera. Lala kedube. Omo uli ya kati lala kedube, ya imba ulima prisona. Kati wali omwami bami itanga kamya. Abaso kukulaga filmu ya kasana. Mwana wa mchala wa ngoyo wa hoteli. Mkama mwechi uneche mirembe. Uli imba ulwa zari bili, kastabazi kubanga, nga bagenda kulaga filmu. The prisona, ne... Owa masa amero. Zara, za chaka chaka. Nga bezigwa. Sebo wa masa amero. Awa masa amero. Uko mkombozi. Uruo. Kwa afuma china na mmosavu. Ere miembe jari jengi. Kwa mwezi kwa mkaga.
ngendo sabo mwami bamitama weje nonde miyembe nga waliwe program bayitanga matalisi ya kubanga obuyimba neeranga n'okulanga nga lwe luliko lwensooka luwulira. So awo prisona lwantwala lwa enanye kize fulogo waliwo lumba bayita kizo fulogo kati lutandika bulungi kizo fulogo simanyi kizo fulogo tigere mbasa nze nalabalaka edube ng'omuntu nze yali anyimbira bulungi ekyokubiri nti nafuna ekirowoozo nti ava mu ggwanga ly'abazulu erifaanana n'abaganda kiso fulogo kiso fulogo kisi kiso fulogo waliwo crazy people or prisoner then wabeerawo I am a slave teekamu oluyimba esumi yotogina ogiwaddeyo singa ebaddeyo mbadde ngenda gbaddeobaddeojjalubateekamu ekigambo kiisi fulogo mweruli nedda lwaba tetulina wano si mweruli kati nze simayi baluyita naye nga bwe baluyita ne ku tebu baali bawandikako asitoo kitegere tukikizinga kikere lwerwo kati neŋŋenda nemukula ki nemulaba kati nagenda lwaki nti muzulu naye okuyingira awo kyalinga kitya mu bibulu byabo abasajja abazungu nga bazze wakati fe tulina bano abanigeria babalangira enda ku bbiri nowulira olusi totegere nakutegere ogera bawuyo muina atuuse so gyemmanyi ekyasinze mu uganda okubeeya ensakasage yali ya UB40 wawulira mpulire nagenda saayingira baalanga okutandika n'emitwalo 3 nembaga njagenda baagenda okufundikira nga tikiti ya 4,000,000 ebiseera ebyo mu 2008 eibadde mu 2008 4,000,000 yasembayo ya 4,000,000 bwezitaba 2,800 yali 2,600 baagula ne tikiti nebabula bwe bayingira UB40 yajja era yagireeta yali seroteero yali yefuuse zeyini seroteero awo beba abaleeta katiraka edube akalango katuuka neeno bamulanga akakuleediyo uganda ate katiraka edube wajjidde mu 97 ku CBS CBS bayitandika 2,200 ogw'omukaaga 96 yali yatandika dde yatandika ku walodika nga 10 ogw'omukaaga 98 walodikaapu wa 98 yali ebrazil ye yatandisawo rediyo simba nga kuliko kalekezi alex mukulu nga kuliko andulu benon kibu alosias mato nedda charles senkubege siyasa nga bwe boogerera omupiira era rediyo simba okuggulawo olunaku lwe yaggulawo kyenzijukira lwalina lwakuna waludi kapu lwe yatandika nga 10 ogw'omukaaga 98 ne batega leediyo ngaeweereza waludi kapu mu luganda nali nina nadiweya ebusula era yansanga busula ku myaka 22 nayi nadiweya siri wajjo maani era bano abantu abeerogoza bwe nagula amayembe bikinze naliwo dda nga ate ndi w'amaanyi simba yatandika 98 mugw'omukaaga kyensobola okugwa kya nnaku za mwezi naye nga mugw'omukaaga kubanga simba sebaggala bamukwata 18 ogwokutaano 98 pulezidenti sani abaca afa ekiro lwe bakwata sebaggala ne gundi yali asinga obugagga mu afirika bamita chief masud abyola yafa misana kati sani abaca yeyali oponeti we yeyali besijeweeri chief masud abyola yeyali besijeweeri kati sani abaca yafuga kati ngaamutawanya nnyo namukwata namuggalira nafiira mu kaduukulu kati sani abaca acanuka agenda amira amakerenda yacamuka amira amakerenda afune abacyala amaanyi gadde engulu oliafudde yasisinkana baana teyadda ngulu no sani abaca yafa viyagula yaliakola myaka emeka sani abaca sijijukira naye kyemmanyo wakati wa 1987 kwegamba yalinga okwekulisa
okwekulira Sifu Masudi Abiola era bwe yafa muwala we yajja n'avuganya Sergeant Do yali yafa waliwo awo eyaddako President Salifu waliwo abo ba President abazze yajja avuganya paka bwe yabivuddeko muwala wa Sani Abacha bwe yali mugagga nnyo era baboogerangako Sani Abacha n'omuyaga mayanga gundi Chifu Masudi Abiola n'omuyaga Pablo Escobar be bagaga abali mu Afrika Pablo Escobar tebali bamubalire no mu Afrika tayali yali wansi ki yali Colombia eryeri kati buli John n'ekyo nakyo nkitegedde lwaleero nti Colombia teri mu Afrika enjogera gye baayogera ku musajja oli Pablo Escobar otosuubirayo muzungu kuba Escobar ekyo nakyo bane ky'obola bw'okuyimanya te Colombia teri mu Afrika ate nga situufu olw'ensonga ku mawanga ataano mwana agakola Afrika teri kati ate obuzibu bwebogera Pablo Escobar erinnya lyeyagali mu Afrika ekituufu Colombia teri eno ne mu mawanga ataano mwana teririimu kati tetwafuna ataano mu ataano gundi Sousani Sudan bagitandikawo nga 11 ogw'omusanvu 2011 we guno mwaka yawezezza emyaka 11 kati negawera amawanga ataano mu ataano tugali ataano mu ana okay kati omusajja lwe yafa wakigoberera omukulu lwa Kedube kubaagenogera mu kibulu kye walifaaniwe nalifaaniwe yava mwezi gwa 12/7 gyemyaka emeka kati okuva kati 15 era kafeero yasooka la Kedube okufa omwezi gyawukana nga 2 oninafa nga 2 ogw'12/7 olyafa nga 17 yali alangiridde okwesimbawo kwa president wa South Africa kati ate nga NNC tesobola mukkiriza kati NNC yayinanga kyama kya mapinduzi South Africa mayange Tanzania nga bafuga baddiriŋŋana ono yaddako kati oli yajja batabula ate yalina abawagizi anti ensi egula mirambo nga temuga kitaawo na nnyoko so kati emyaka 15 bukyanga omukulu abambula mubwensi Kedube annyoka tetugenda kusukawo nga ntumirako yingini ya Nicholas Jemba banange tulina essomero mu Luweero liri ku ddaala lya nsi yonna waliwo maami omu na katikkiro ennaku zaalina edda essomero lyagendako n'alyogera nga ddaala essomero liri ddaala lya nsi yonna bane n'abali ebweru musobola okwatagana n'omwami Nicholas Jemba bwe lunaddako nja basomera essimu ye tulina essomero ddungi oba onaamutegeezaako olumu ne tukolerayo ŋŋenda mugamba mwami Nicholas Jemba yakoze essomero mu Luweero ne mu Uganda yinza okuba lijja kukwata kyakusatu ebizimbe bifaanagana n'obwongo abaana bwe bajjayo kyekituufu nyinza n'okusinga abaana obwongo bwe batajje na bungi nnyo buba ddungi nnyo bane ntumirako mwami Kayongo ntumirako mwenna abanda ba mikwano gyange tumirako Saalongo Mande mukango we Saalongo laddu zitta mutumiddeko nange bane ntumirako ku mukyala Jack Kizito ne mwami Kizito mutumiddeko akuwa erinnya lya mwami lya mukyala Jack Kizito naye mutumiddeko bwana Hassan Nduga sebo tumutumiddeko abadde mu bizibu nakuzi Hassan Nduga tabadde mu bizibu badde banoonya mannya bonna oli okwogera ku Nduga ebisi kinike ntumiddeko ku muganda wange Abudumulaasi bane va ku Nduga abuveeho Hassani Abudumulaasi abantu tebakyayamba bajangu nkulabe kuba simwogerere oyo Abudumulaasi mukwano gwa muganda wange tammanyi nenze mumanyi kuba yansinga ettutumu n'amaanyi naye va ku byanduga toweyingiza mu ntalo zitakukwatako zijja kukusuula wadde wagwa kalinoonya kikuzzangu toddamu kuwalampa bantu bijja kuleetera ebizibu tunoonye kikuzzangu naye toddamu kuwalampa bantu baveeko naye nga ye omwana ekyokuyamba muganda wo Nduga teyatula wano wennyini Nduga si muganda wange Nduga yeddira fumbe wetwali wano abantu kati abantu bonna balina ekizibu okuyamba kitegeeza ki oyamba kitegeeza okwetuba takutu abantu kati abantu bonna balina ekizibu okuyamba kitegeeza ki oyamba kitegeeza okwetuba takutu
Iko kusasulwa. Kusasulwa. Bantu betu yamba wewaba tegeda. Bakusima. Bo yamba wabata tegeda. Ofune ebinu. Akati mze. Astaba chilabia. Ntani nduga. Yesao. Herinya liri deo. Omaika tona situla abantu wa itubi. Nduga na yaba danu. Denguli ya situ selwebio. Ate uri ya mungji. Tamusate ya musimite. Ulire. Echobu tamuseche. Kati mduga ya wami. Ya uri buru wami. Mujeko sama siyasi waru kaga. Kati nduga ya kwa secha akubiri. Mbaku wakadongo. Mbaka dongo kamu. Era. Waru kaga. Hamumiuka ye nduga. Songa uri nduga. Wade azemobino kati ya situse. Abadda yimba nyimba za mwezi ba wana. Fe that is wana fe na feka. Fe na teri atazagala kangwe kati ah. Walukaga yakuba amanyaga akabaka. Ani ali mu Uganda? Ani ali mu Buganda? Atakiza mu bwakabaka. Teri yo muntu ali wansu wanjuba atakiza mu bulombolombo. Teri ali wansu wanjuba atakiza mu nnonoye. Teri atamanje yava ngasobola okumanya wali amanye jalaga. Omuntu yenna eyeebuza amagezi ng'amanyi ebyeggwanga bye ebya siriko ye yennyini aba yabula ng'ali mu kibira ekirinaanye kolaasi naye nga n'amagezi agamuleeta ku kolaasi atambula agende tagayina ng'enkuba emukubira mu kibira. Omuntu yenna alowooza nti ajja kufuuka bye basoma obusomi teri asoma kufuuka ky'oli ozaalwa nakyo. Ekintu kyonna kasita oŋŋamba soma obe kino kitegeeza si kikyo. Haka Katonda muguru. Nze zikiza Katonda chechiba kaya na shiru hachinda ila Katonda. Zikiza Katonda minza wabu likantu tazara tazari watata nikatako ma. Teri dini egamba kuvuma bantu. Nsome mfuke dokita. Nsome mfuke uya. Aha. Chite za tibiba debi vyo. Soma nyobu silamu obu tegele. Teri ya tegele kwangali yori Muganda we dirangabi. Musabu jekituzo nazi wa soma teo soma ngakoku we dirangabi. Neto sobola jiri. Hena wali wamu lalu gena laba wawo. Aya samija anya inakanaguni nkalie anya yali nembizi ate yera bikanyono okusinginga bijanonya okunonya engabi neje bakukwatira ko kubukukwata kati ngosengabi musango era namulabanga ali awatobana nge mabega wenkoko anya inakanabu Kenya anya inakano nechitawu yazala nabu Kenya washoyi era ali oyo tanonya babalala ali banyina ngabo yachogera. Ali basenga abe webali. Era namutunulira awo nga ajejembuka nga kati nono bali kuki. Ye ali banyina. Bwe be bannabu Kenya be bannalubega be bannansamba. Tanoonya balala bwaba anoonyanga byeyokuyiga alye n'embizi. Talina buzibu. Engabi bajja mukwatira bwerere. Abatali muzira embizi aziza yakya. Bannange. Kale. Abasajja Kabaka. Awangali na hii saba saja tuwa kumiebu viku sinze. Usaza ya benzi. Omami wafe, kwa ita, msaja, mkwano wafeke tuwa sanga, wapapa misaji sema kuro, mjukilori ya kuoche chetano. Hey. Mkulu Bruno Suna, hey. Nezalani, hey. Ya kutumide. Nange mutumideko, misaji sema kuro angutumideko. Hey. Wala anze chirango, icho okuru okuna, hey. Neda mwotelize. Abantu balanga bubi, bananga abantu basa sulo kulanga soza abanamwe. Muziranga nga namburu kufu. Baba deba nange chizvuru. Ewa semakura kuruokuna. Nenga wabiranga. Tebabiranga mubutelevu. Nari njaga la gena. Neba diranga babuka. Buka usuma yoba wali yobichi. Minisa achipe. Baba nange chokuruokuna. Chino bachirange burunji. Nginda kujanchi labi. Baba nga biba yoburi wakuna. Kupapazi sporti kuruokuna wali yobichi. Saa chingobelida. Naliwo koku. Neba birange nga babitereza. Naliwe misana. Si chivulisha mensa chichoka. Mbemu wababa wade birango biyaba namwe. Bane mubitereze mubutufu wabyo. Mwami kayongo samu ilo mkutumideko. Mchara na Florence na Simba ni mwami kajimulo na di. Ni Moses Chizito. Chizito wanimbo ayo jaku joku ndaba ni mkulindi remieze vili. Na yengu banje ila mkufunana. Na yengu tumideko. Moses Chizito wa SK Adiweya. Hey. Kali. Muke. Kali. Muke. Adweya. Mkutumideke liyao. Okunane chumacha akadu. Kali. Yes, yara basi buliano banyuanyi. Kula kutuwa nensi yange Uganda. Atakumira mpira banku mili.